Popin Media. Omwami wange yafumbirwa, naye bwafumbirwa afuuse kizibu. Ndikyafuna byetaago waka, naye mu ttaka ndi kugobebwamu. Mwaka ki ogwo? Yagenze Desemba guno omwaka ogwawedde. Etegeeza okuva mu Desemba omulabyeko leero? Kale tugenze tunyonyogana nga nsuubira munange ajja tereera, naye ye mu kifo ky'okutoolako agenda agattako bugasi. Kati ebintu abisomba ng'abitwala eri? Atwala, era n'envu oluusi azigulira waka wennyini n'awa n'abaana bange ne batwala eri nga ffe tusula. Mwe muli emboga? Ne tutafuna, n'aleeta n'omulengo gw'ennyaanya ogwo n'abalagira musale mutokose mulye. Gutwalira omukadde oli. Oli omukyala omumanya amanya? Yenna ntaba Rehema. Nkeera ne nnima emmere ne ngifumba, amazzi ne ngamu oluusi n'agaana okuganaaba. Emmere ne ngiteekako ku kabada okwo kuba waka waakanikira. Ne mmugamba naye lwaki tojja nga n'oliira emmere mu budde? Bali abaleeta amagaali bajja balidde emmere n'agireka awo. Naye kati essaawa eno avuga eggaali n'agenda eri n'alya kuba eri aliira mu budde, wano twali tetumuwa mu budde ng'ate emmere yagireka nga ku kabada n'ennyogogera okwo oluusi n'agirya ssaawa egyo. Caayi n'amuleka n'annyogoga n'ajja amunywa nga mazzi nga kati enjala emuyiseemu. Anti kati emmere oleeta eri Ennyogoze. Ate ennyogoze tugiteekako ne tumugamba emmere Muli omusajja bateekako akawuuwo. N'atugamba sirina budde buleka wano bantu kola ki kuyingira omwo kulya. Ne mugamba bw'oba oswala weetooloola emmanju n'oyingira emmanju n'olya mangu. Kati eri lwaki abalekawo n'avuga eggaali eri nga wala wano kumpi waka. Omusajja omwagala? Mwagala kuba ye taata w'abaana ate ninayo omulala. Bibuuza. Njagala atuwe obuyambi abaana basome, andekere ettaka ekibanja kyange kyenga bwe nali nnima ate oyo olwedde kitono era nga nsaba nyongereko. Kati nga ye bwe yagenda okufumbirwa kuba yagenda kwongerako obuvunaanyizibwa si bwe kiri oba enfuna. Apangise yika nyongere ku kataka ke nnina n'oli amupangisize yika amwongere kati ye atunuulire abakyala bakole ki. Naye ate si kwe kujja nze alina abaana ate anzigyeko. Ampa akantu akatawera abantu guma olimaako bw'olya emmere n'eggwawo mutunuulire. Abaana bameka boyina? Bali bataano era bali bakola naye bamala ne bakomawo ne tubeera nabo awo. Bonna bali bameka? Abaana bonna wamu bali 10. Ate gwagala mwongera mwana mulala. Okuva lwe yagenda mu Desemba mubadde mubeerawo mutya? Tusindikagana ne tusiiba ne ntumako Chaimani lwabayambye n'abaleetera kiro eyacwada etya abantu 7 n'ekiro n'omulengo gw'ennyaanya n'abalagira mutokose mulye. Kawunga ka muwogo. N'akawunga ka muwogo kireetya? Abaana bo nga bato bakaaba bagamba. Era omwana asembayo yamwagala era bw'amulaba awulira ng'alina emirembe naye ne bw'agenda waliwo lwe twasiiba enjala. Omwana n'amugoberera mukola n'amugamba taata mpaayo nusu bibiri nguleko paani. Yamugamba ebibiri ebisigadde mugenda kugulira maama wo kanzaali. Era yaleka omwana yeewumbye. Ng'akuleetera kanzaali. Ate ng'akaleeta wange. Ng'akatwala eri. Era omwana n'ajja n'angamba maama taata aguze akanzaali mbu n'aleeta n'omusabyeko paani ng'enjala endi bubi. Kati kano akawala ak'emyaka 8 kalina ak'emyaka 10 kalina olumbe lwako olumbe olusirikira mu lubuto n'amugamba taata tusiibye enjala naye olubuto lutandise okukola ky'okunnuma tugulire emmere ekiri kunnumya olubuto njala. Yamugamba temutuuse kufa. Omwana n'asirika. Kyova mugamba naye lwaki toyambye baana abo obafunire emmere. Bagenda naye mukoona n'agula kiro yacwada n'amuwa n'ennyaanya n'amugamba genda otokose okole ki mulye. Omwana n'amugamba taata nze simanyi kutokosa manyi kusiika. N'asooka avuga eggaali n'akoma eri n'akomawo n'atusuulira ebibiri. Kakati gweyagala omusajja akomewo. Gali maka ge. Omuntu bw'afuna omukazi tekiraga nti bwe yafuna omukazi ate ndowooza oba obuvunaanyizibwa bwe tebusobola bakazi bameka. Bwe yeepimapimamu nga tasobola, kati fe abakadde kwe kuleka eno agende n'omupya. Kati omuntu agenda n'abakazi babiri ng'amanyi nti nja basobola, gali maka ge yafunye nagano maka gage, naye si kutugamba biganye eri agula atwala balya etali mwana wadde omu, naye ng'alese abaana be balajjana. Kakati mukulu nedda, madam, osobola omubuuza ekibuuzo nti kiki ekyakujja waka? Taata w'abaana, nkubuuza ssebo, ekyakujja ewaka kiki okutuuka okutuleka ne tubonaabona n'abaana, ne bwe tulwala totujjanjaba? Muddemu tugende. Ekibuuzo kye kituufu akibuuziza, naye ate ekyanzija awaka akimanyi. Ekizibu kiri awantu awa kufuna mukyala wakumeka, wewali ekizibu. Ezo ensonga zasengeka zayogerako ku ssaawa zino nti ate simanyi abaana yagenda tagulira baana ki, simanyi biki biki, ebyo twali tubaddeko mu ofiisi.